emigo gye bakuba Yesu ne bwe mbanze tolisobola kudda nga nnoonya ki mwagala kunnyonge mazima ga Katonda muggulu Yesu tagenda kudda nkyogera ndi musumba ndi wano Yesu tagenda obijjawa era bwesanga omuyimbi genda ononye omuyimbi yayimba Yesu anaatera okudda kuba yaluyimba emyaka jinsa Yesu anaatera okudda nawulidde anaatera okukomawo baamu abanywako akatono nga nze we nakola ngolero emisiwa naye nzina wunzika enkubye kuba baŋŋamba egogola emisiwa ekola biki obwebubi obugirimu nejova lyaŋŋamba yamukubako yakyayi awe kawuku yaŋŋa yagenda ne banywa kacyayi ne bamutwala mu ddwaliro ngala bagenda musalaasala ebiso nange yali antwaliriza ŋŋendeyo nywe kacyayi yaŋŋa wali kawuku waliwo kacyayi njagala genda gezesa naye kasita yagamba mbu bakutwala mu ddwaliro mbu yazirika kimanyi nga tategeera ne bamutwala mu ddwaliro era kyayiwenjayo oyo si mulungi gwe mazima kati Katonda ye muzibu nnyo Katonda akola ebintu ebimu ng'alina solution kati n'enjagala yagikola nga muti guli awo guli ku nsi kwe guli naye ng'agumanyi gugenda kujjako abantu naye ye yagukola gubeerewo ekisinga byonna kyemwerabidde nti ebintu byonna byetwekuusizaako byaliwo dda byonna byaliwo dda kati nkubuuza ekibuuzo gwe tolina jjajjaawo mulina nga yafa mulina ebifaananyi bye mukyabiina temubiina tubirina kati lwaki gwe ogamba nti byali byadda newa temwabisuula kuba jjajjaawo yaliwo dda kati kankuwe na nti simusinza ate era tomusinza naye sirikankwegezaako Yesu atugambye wulira Bayibuli bwegamba egamba nti Yesu n'ayimira kubanga saaliwo naye biwandiikiddwa mu ki mu Bayibuli nze ataaliwo kwogwa omulembe nsobole okukola ki obitegeera okitegeera binadda muguna omulembe ate saa zino tulina bitegeeza obiyiga kati biba bijja kujja bigenda okukyaliwo era byasigalawo tukyabiraba batufiirira mulala mu kumulembe gwange ani akufiirira matetezi kinalaba afiirira akufiirira anti gwe tage kubanga oli yamala ddo tufiirira bani ife fenna abantu fenna mu nsi yonna ngaafiirira ani naawe ate mulina n'eŋŋombe egamba nti bw'olokoka tojja kufa linda akubuuza ekibuuzo ogenze n'oŋŋamba abalokole lwaki basinza ani Yesu si Katonda lwaki gwe bw'oba ogenda mu muzikiti okusaala lwaki onyega ku linnya lya nabbi Muhammad yali mubaka waani wa Katonda nono yali mwana wa Katonda nanti kati yakubuuzizza lwaki gwe lwaki oyogera kale gwe lwaki oyogera soko mpesa onge okwogeza ku mubaka nabbi Muhammad nanti abuuza lwaki Yesu bamusinzanga Katonda ani amusinzizanga Katonda sirika nkusomere Bayibuli egamba Katonda bwe yali tannatonda nsolubereberye ekitabo ekisookera ddala Bayibuli egamba nti olubereberye waaliwo ani kigambo kigambo naabe wali Katonda kigambo n'afuuka Katonda kigambo yaani Katonda okutonda ensi eno nga tannaba kubaawo yasooka kwogera kiki kigambo n'agamba tutondeyo omuntu mu kifaananyi kyaffe oli awaayogera tagamba nti ntonde omuntu mu kiki kigambo Bayibuli egamba nti Katonda we yali ayogera waliwo abantu bameka basatu Yesu okujja mu nsi yaliwo dda kyova tumulaba mu kitabo kya Ibulayimu ng'agamba nti Ibulayimu yaliwo emyaka 5 emabega nga Yesu tannajja owulya bulungi nnyo naye tulaba nga Yesu ate amaze okujja agamba Ibulayimu naliwo nga tonnabaawo okizegedde kubanga mwana wa Katonda yali mu ggulu kyova laba nti Mariyamu okufuna olubuto lwa Yesu teyamala kwebaka n'ani na musajja yenna okitegedde oludda lwali lwa mwoyo muki Yesu yamusindikira mukazi wongeze omwoyo wa Mukama tomanya Katonda bw'akolamu byamagero bye okitegedde kyovulaba nti Yozefu yali ayogereza ani teriwe musinze tubira akagamba ako mwoyo Yozefu yali ayogereza Maliya ng'ayagala mukola ki mutwala okitegedde najja n'afuna ate olubuto naye nga teyeebase na musajja naye Katonda yamanya nti Yozefu ono abadde ayogereza Maliya agenda tuuka ekiseera alekewo Maliya ng'alowooza Maliya yafunye omusajja gwe yakoze eki weyeebase naye n'afuna oluki naye teyamulekaawo naye te Katonda n'asindika malayika malayika n'esanga Yozefu n'emugamba Yozefu mukazi wo Maliya ali lubuto
naye olubuto si lwa musajja yenna wabula lwa mwoyo mutukuvu agenda kuzaala omwana omwana oyo mutumanga erinnya lye Yesu Kristo yalibeera omulokozi w'ensi okitegedde kyentegeeza kati gokimanyi nti ne mu Kuruhaani yammwe mulimu Yesu mwali naye mwe mumuyita Nabbi Isa mwali kati naye gokimanyi nti Kuruhaani ekugamba teyafa yabula bubuzi ekyo badde okimanyi nakza badde okimanyi badde sikamanyi gwe badde okimanyi nti Kuruhaani egamba teyafa yabula bubuzi galagawo nabulirawo nti n'okuzaalibwa Katonda yakwata akabumbe n'akafuwamu omukka n'akamuteeka. Mubyedde tuveeyo Musa tudde ku nsonga yaffe yatuleese lwaki abaana bavaako nnyo. Kye kinondoozi kyaliko kuvaako. Era budde ndeetondoleza ku mboozi. Muzumba kyaliko. Ee Katonda Musa abadde alina mu situation naye ng'avuddeko. Nga Bayibuli eyo engeri y'eddiini ezo nga zimuggyeko. Avuddeko. Naye ze mulaga bakasavu kanyama. Muzza mu Bayibuli ne muzza mu Kurani kati tukomyewo ku mulamu. Ate nze tuli mu Musambya ngenda funayo olunaku olulala nga tuli mu muki mu Mugasiya. Musambya Mugasiya. Mugasiya. Gwe Mugasiya. Mugasiya gwe. Olaye ndi yavudde ko twasose Mugasiya kati tuli mu Musambya Mugasiya. Sofia yavudde. Kati ngenda funayo yagwe gumwo okutekeyo mu majatu. Tujja funayo obudde. Nga tuli nabudde. Ngolo olunaku lwa Bible baba bakula gaddiini. Kati nkutwale bule ne bwe nkutwale ne kuyaba katuliki. Nze nsooke nkuggyeyo nkutwale mu Bakulisaayo nkuggyeyo nkutwale mu ba Advent. Gwe nsooke nkukubya kasavu kanyama nze nkulage nti aba Advent ate be basaba mu nsaba entuufu. Tuveeyo. Nja kuzaali. Tuveeyo musumba. Tudde ku kiri lwaki muvaako nnyo. Osanga ovuddeko nga tetumanyi. Ani nze? Buli omu avaako mu ngeri ye ne Musa yasoose ovaako. Naye nga navuddeko. Musa wavuddeko. Kati nze mbadde nkyakulaga. Mbadde nkyakulaga. Tudde ku kyenjayo. Nze mbadde nkyakulaga nti enjaga eno ogiraba. Enjaga osobola obeera n'omuvubuka ng'aginywedde nga tannaginywa nga mwogera byamagezi era n'akulaga ne pulaani z'alina nga za magezi naye kasita akuma bw'ati omuti n'aguteekako wapi. Ogenda muli abadde ayogera ebyamagezi ng'ayagala kugula nnyondo kugenda kwongera mu bubbi ba promotinge bulungi nnyo naye nga yazza kugamba njagala nzimba ennyumba yange eyo mu kyalo. Ndikole bulungi nnyo nve mu kupangisa. Gye muwunzikira ng'ataddeko ekiti nga kitegeeza kimubaddemu. Ekiriwo ekimubaddemu. Eky'okkuba ennyondo. Anti enjaga eno enjaga erina kyekuleetera. Okusinziira ku ky'oba okubi ky'oba ky'oba olimu naawe kigake. Yes, kati oliza okuba ng'oli abala kutuuka kuzimba kayumba kaave mu byekiyayi oluteekako omuti. Ng'ebyo ate bivaawo. Obanga abala bbangalo. Nasobola bala bbangalo era gyayogera njagala nzimbira kayumba kange gwe kati nebwe kasitateekako omuti wake. Manyi bwe mwongeddeko abala zifulaati. Kati ate agenda ommaliriza nga guli omutima gukomyewo ng'agamba njagala nguleyo ennyondo ennene ngende nkomaga abantu obuyondo nga kuba ennyondo wange nti mbadde nzira busimu kati njagala kusimbukira mu mmotoka njagala genda kubba nnyonyi kweyako. Waliwo n'abaana bendaba ennaku zino abakubi b'amatafaali. Bw'aba tanywedde. Njaga. Takola. N'akwata bulooka n'akuba bulooka ekinene yayinza okuba bulooka 12 naye waaginirayo ku kya junior kye yagambye nti enjaga ekuba kiri munda okimanyi mbu nno buli muntu omulimu gwakola gutuuka ekisana negumubeera munda kati omanyi ekyoba nange bwe mbanjogerera firimu mbaako bye nkozesa ate nga kituufu. Kituufu. Omanyi ky'oba mbaako bye nkozesa. Kituufu. Teri amanyi. Naawe kennyini oyinza okuba olina by'okozesa. Kuba ze neewuunya Musa bw'aba ayogerera firimu aba akoze ki kuba waliwo empulira awo ne mpulira obuntuntu nga nga Musa akola ki? Afuna muzindaalo. Era guba muzindaalo. Tuveeyo n'eyo kuba kaakati buli muntu alina ky'akozesa. Eriyo olinga agamba kati nga bw'ogera omukubi wa bulooka nti bw'ateekamu ekiti alina engeri gy'akubamu bulooka kitegeeza muli munda ekiti kibusitinze omwoyo guli ogukuba bulooka oba kiri ekimwagaza okuba bulooka neyeyongeramu nnyo amaanyi okuba bulooka. Neyongeramu nnyo okuba bulooka. Kiki kye nagambye nti enjaga
bwaba mulwani esobola omulaga nti buli omu esobola okukolaki omusirise omusirise ekwongera kusirika ekwongera kusirika ekuba kya munda nina kasinario kamuke nalimu naina akawala nga bakaita kanuru imagine Allah ansonyiwe twakola na mukisiwo kati nina group wao group yange kati yo kutegedde Allah akusonyiwa wakalia nzija tondola kwenja gala bimpiningi ya bimpiningi byagala nyu muzei yatusindika nga twali basilamu muzei mesa zino chali muslimu muzei yatusindika nkusala tarawe kati nze nga chenkola tujja ko muziki cha wali waka group bakaita kakasolo kali au kabira au twali nga tubera kakasolo a group awe basi nga bonna bana bali ruzira babasiba kati tutu kangao ali mutonga boba nsinga ko bukulunga basanga bakumi ekire mu banga kati rumu mbaga mane mwe ebyo minywa nze nsolo kola kingero no boyayogedde tebina tebi ogomuka abampa ko kali oba bajita yembanga kabanga kabanga akabango kamanyi sikamanyi gaka akabanga baba tabise njaga nitaba kaya tuwa bono kola kyachi nja kujje uwomberenga yoko kubanga uchisemu era kyachi yo ranze ngamba abagoberezi babirirwe dogenda balage kube tufu kati nzija tutu katanikanga olalero nzija nchane mbera nga binywa data bina chebikola kati mwera nga nkola ngono byagambe na saba mulamba nga nywa nga soka nsika kati kanuru kagenda kaja kaina mafiga marunji nenga nkatia wanonga bulo kaberane misana anti okogere kigama nechimu tuma banange nga bagenda ati nga kajje ekiro nganda biraddala malaika wedde mize nga mulumba nga neno yamazima nkwagala ngere ekogeza bwoti ompola mpola yamazima nkwagala nisimanyi kyengenda kugamba simanyi nuru yaseka kati mukuseka bwati nga nanyi nseka au vibe mwezata andiki na seke chiyo chiramba nga ne muzee we mulaya we mtu muzekera bagenda kunkube waka nyingi demukaga ninga ulichangamba muzee inseka busesi muzee atula wansi na antunulira bwati ngalaba ndoza nyine chali chito kagamba kunsi olabo nyumiriza kasitola wakati nyonge doka kasanti buli kunsi kuno teri atakubwangako nebo bati sito gwengo omuntu ngo manyi to kubwanga ko walai ya Mungu mama o mulu mutaba yakubwa tojikira muna maulile yasoma maulile police ekutenjaga enjage kote police nakambira agamba ulize obeta nyana kakuli yatandika agamba police esanze enjaga bwe mazu kusanga enjaga eno era ne bajikwata ne bajocha era police ne kwata abayaga naddamu anga natukida ne kugamba anti enjaga ekutte aba police era ne enjaga neyo chenjaga aba police enjaga we mazo bakwata ne basiba lwachi yali aliranye ekikomi ngajukira aba police mamazo okujoja ata aba police boba jinywa kati ina che bakola kati bali mamazo jikwata we bati ne bajikuma ne kumechire weti mpanga kati uli ali eliyao ateko kuba yakubwa yakubwa katatono munama uli yali emulima beganga yajiri wano masu kati ngefumu keja wetu ngajiri kumpi wati yagenda okumaliza nga simus ekyo kyatuuka ko kumagi kayima nabi omukazi omuyimbi nga revival band ekyaliwo batambulira motoka yemu ne buchamani yali ford buchamani jukiranga batambula banywenja nebakumenjaga katomuka nikukwata we guti mu moto ukakananga magi asimus yagenda tuka ku stage okuyimba yayina uliyimba mugwanga lya Uganda mulabise munabbi omukazi yatuka ku stage isirayi tabongota atera tebaka kama bana nyo we kutusindikira nabbi kati bu yatuka ku stage yayimba kirala yayimba mugwanga lye mukono mulabise munabbi omusajja akuma isirayi nengolwedde mukazi yeyimba
chichekulaga enjage chokufula chonna chekola chi cheyagala uyawunzika ayimbye ebyo ngayimbye mu kirala olimbo lubadde eggwanga lya Uganda ye yayimbamu eggwanga lye mukono mulabisemu nabbi omusajja yali mukono tali bye yali mukono yali ludawaje yali kutavani uduze kabushu cyo mukono cha mujye enjage mukubye ya labanga ewali eggwanga lya Uganda patyo mukono ya laba mukono obaye wabwe atangazali bwawe wali wali kumasiro awa we kasubi kumasiro naye yayimba mu ggwanga lye mukono mulabisemu nabbi omusajja kyokka mukazi oba yayina omusajja gwe yali obadde oteri njaga emukubye emukubye kati atuka okuyimba ati gwe mwami bibumba nkusaba essimu yange gyesonyiwe aya mwami bibumba nkusaba essimu yange gikube kati gwetolanja awulira bikikuka bukyusi nga yayimba ebyo bukyamani amaze omufumuulira enjaga emukubye avuddeko kati ekiri kyentugambye enjaga ekkuba n'ekugjako n'oba nga olowooza kirala eri abagamba nungi bulungi kyobugiribuli kintu tekibaako kibi kyokka mulimu abagamba nti nungi kubanga enjaga ddagala mulimu abagiwa enkoko neziwona senyiga w'enkoko enjaga ewonya senyiga w'enkoko enkoko neewona abo nabo bagamba njaga nki nungi ne mubaamu abanywako akatono nga nze we nakola ngolera emisiwa naye nze nawunzika enkubye kuba baŋŋamba egogola emisiwa ekola biki obwe bubi obugirimu naye Jovani yaŋŋamba yamukubako yakyayi awo ekawuku yagenda ne banywa kacyayi ne bamutwala mu ddwaliro nga laba bagenda musalaasala ebiso nange yali antwaliriza ŋŋendeyo nywe kacyayi yaŋŋa wali ekawuku waliwo kacyayi njagala genda gezesa naye kasita yagamba mbu bakutwala mu ddwaliro mbu yazirika kimanyi nga tategeera ne bamutwala mu ddwaliro era kyayi w'enjaayo oyo si mulungi gwe mazima kati Katonda ye muzibu nnyo Katonda akola ebintu ebimu ng'alina solution kati n'enjaga yagikola nga muti guli awo guli ku nsi kwe guli naye ng'agumanyi gugenda kujjako abantu naye ye yagukola gubeerewo ate Bayibuli egamba buli kintu kya green yakiwa omukisa kanze kyova omusabi nawajja mu kanisa yange ng'ali amayirungi nsobola n'omugulira bigigi agali agamalewo mbasipromotinze bantu kuvaakogoloza lwaki yesu abaali batamidde lwaki teyasooka babuulira nji naye yasooka nnyo yasooka n'akwata bulungi nnyo kuba bayibuli nti baali bagenze ku mbaga ey'okuyitako ye ne maama we ne baganda be bwe baatuuka ku mukolo omwenge abantu ne gukola ki ne gubagwako yes kati maama we ne baganda ne bajja ne mugamba yesu omwenge guweddemu ate abantu bakyayagala okunywa n'abagamba muleete amalebo omubadde omuki omwenge ne baleeta amalebo omubadde omuki yesu n'akwata amazzi n'agayiwa ne bagayiwa mu malebo omubadde omuki omwenge ne gufuuka omuki kyekyamagero ekyasookera ddala ebyamagero yesu bye yakola ne babawa ne banywa ogoza ki yasooka babuulira njiri kuba yali akimanyi omuntu amina omubuli enjiri tawona kati gwe naawe bw'osanga omuli w'amayinyo amubuli afuna amayiro olina sooka gamuwaagalye bulungi nga gw'ogasabidde nga yagenda ogavaako bw'ati ng'agavaako bu kituufu musumba ono yeetaaga okukola kyaki kubanga buli kimu akinaga experience ate nja kukuwa n'obudde nkulage nti banne tulinda yesu naye yesu yagenda si waakudda nadda nze nsobola okukibuuza omusumba yenna ng'ali wano ku nsi kansuke nkibuuza wakuba muzeyi wange oyo muwanya ekitiibwa muwanya ekitiibwa naye mbadde nina mubuuza newe mwogera kuba waali mulamu gwe njogerako mulamu era talina buzibu omukulu Pastor Robert Kayanja alina emyaka 62 alina maama we ne taata we baamuzaala nga balinda yesu ne bakaddiwa nga balinda yesu naye akuze ali myaka 62 alinda yesu geniyovolasaniyabano muzeyi wange kuwekitiibwa kwagala nnyo naye gwe balinda siwakudda
Mulinda kati ye agenda agenda dagwe bobagwe. Emigo gye bakuba Yesu ne bwembanzi. Tolijisobola kudda. Nga nonyaki. Magala kunyonge. Ah, lazima nga katona mugu. Yesu tagenda kudda. Nkyogera ndi musumba ndi wano. Yesu agenda obijjawa era bwesanga omuyimbi gendo nonyo omuyimbi ayimba Yesu anatera okudda kuba yaluyimba emyaka jinsa wabyaka okudda Yesu anatera okudda nawulidde anatera okukomawo kati geno mubuuze gwe yawulirako nga agamba Yesu anatera okukomawo amubuulira ddadda genia abantu eyemboze eyemboze ogirabe tusaana tukome nawe eyemboze ogirabe tujjafuna obudde tujogereko kati nkunnyonnyoli n'abalokole mbasunsulire Bible nyongere okulaga Yesu yakola ebintu bingi nnyo. Yesu yazanya pati nene nnyo mu Bible ngaze. Yesu yazanya pati nene nnyo mu Bible kati gwakyalinda Yesu. Yesu yajja nakola ogugwe ne gugwa n'agenda. Yesu ne mulinde emyaka 10 mmeka tagenda kuli tukomya omba si udono vije Musa ono Pastor Junior tunadamu lala.